Nkwaniriza nnyo nate mu kadde kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Newankubadde ng'omusana gwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, naye we ziweredde essaawa 3 ez'enkya ya leero, waliwo ebitundu ebyafunyeyo ku nkuba era nga bye bino, Masindi yawezezza millimetres 26.8, Jinja millimetres 12.4, Mbarara millimetres 9.9 so ng'ate yo mu Arua zaweze millimetres 2.3. Embeera eno yavudde ku mpewo okuva mu gabira ag'e Congo era ng'esindika empewo okwolekera eggwanga lyaffe ekireetedde ebitundu ebyo ebiri mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe enkuba okutonnyayo. Katunuulire ku mbeera y'obudde nga bwe tugisuubira mu biseera eby'okumakya. Tusuubira ebitundu ebyo ebyetoolodde ennyanja Nalubaale okubeerayo n'oluwandaggirize so ng'ate ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira nti n'akasana kajja kwaka nga bwe kakubaakubamu. Embeera eno tugisuubira okukyuka era olw'eggulo tusuubira ebitundu ebiri ebisinga obungi mu ggwanga lyaffe enkuba okutonnya okuggyako ebyo ebiri mu Karamoja gye tusuubira nti akasana kajja kwememulira ddala. Ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 33 mu kitundu ekyo eky'e Kotido. Kampala, Jinja n'Entebbe tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 28 so ng'ate yo mu nsozi ez'e Kabaale ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 24. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu eby'ebunaayira mu Dubai, Nairobi, London, Beijing ne New York tusuubira nti akasana kajja kwemaba kyokka mu Nairobi tusuubirayo enkuba okutonnya olwo mu Beijing ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 3 era ng'obunnyogovu bw'amaanyi mu kibuga ekyo. Ebyo bye tusobodde okujjira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde n'olunaku lw'enkya tulindirire mu budde bwe bumu okukutuusaako embeera y'obudde.